naye nga bawutulako batono. Kinsanyusa nnyo nze kuba Katonda ambuuza kimu kyokka ti abantu abo bakola mulimu ki Musumba? Buuza mulina naawe, what is your job in your father's house? Buuzaako mulina naawe, mulimu ki gw'okola mu nyumba ya taatawo? Musumba awulira enjiri kati gwoba towulira akusaasidde. Wuli twagenda okuziika Musumba yafunayo abaalokoka abawera si omu, naye twagenda kuziika. Ekyo kyebaliza Katonda. Buli lunaku waliwo alokoka nga musisinkanye. Wuli lunaku somebody gets saved as this pastor talks to that person. Edendo kukakati kwegayirira wegayiriza nentegeera nti ayagala kulokoka. Bakolosayi 1:13 gye tuli kubikula tugenda kusabira service yaffe, delivery service. Bakolosayi 1:13 eyatulokola. Buli muntu agenda kusoma, tusomera wamu bikula oba yali obuliti. Nenda okutegeera bulungi nti tuli 36 nga wayiseewo ekiseera kiwanvu. Bye tulya tebimala, bye twambala tebikola ki? Tebimala. Mama yaŋŋamba kimu nti nze ogwange gwakugula uniform y'essomero kyokka, ate uniform erina okumala emyaka 5. Se wateekako n'obukwakulizo. Uniform erina okumala emyaka emeka? Kaki wa Amerika alina okumala emyaka emeka? 5. Ne ŋŋamba maama nze nkula mangu, n'agamba ebyo tonyumiza obuliti. So munange waliwo we natuukira olubawo nti ku ssomero nga nzijjamu uniform, ng'olwo mbuuza ekibuuzo what next? Nyambala ki? Essuuka sirina, nandyesibye essuuka. Essuuka tewali. Sajja alina engeri gye yeebakamu ku ttaka. That was my first observation. Ttaka. Era nasooka kweranga nga ndinga ayera okulaba ng'ennyumba eringa erimu sementi. Njera paka lwendabanga wenengeza wenti. Bannange baali very interesting. Bwe bagwangawo nga beebaka, naye nze nalinga musirikale waabwe nga bonna bakimanyi tife twebaka, naye oba oli ali kuki? Nze saagala nsolosozi kunuma nga neebase, so nina okwera bulungi wansi ne watukula. Bali eri beewuuza enjera gyayera eno anaamala ddi? Konze nyenda mpola naye nja kumala. Neemala nenkomawo kwebaka, neefunayo enkata gye beetiikira amazzi. Enkata kati abaana b'ennaku zino n'enkata batandise obutazitegeera. Enkata nga neekolerayo gukata gunene, eyo pillowcase gye nteekako omutwe. Kati nakolayo enkata ey'okubiri ng'eyo gye nteekako akabina kano. Simanyi oba mukayitawo mutyo, simanyi. Munansonyiwa siri Muganda. Kati eri teri kintu. Ebigere byo Katonda yabikola bulungi. Kati nga nsula nga automatic, emotoka ya automatic eyalabako Citroen. Ngenda mpola wansi awo, omutwe ne gutuuka ku nkata, na wano ne watuuka ku nkata. Kitegeeza ebigere byakusigala mu bbanga, paati eno yonna ya mu bbanga, wano ku nkata, omutwe ku nkata, wano tewakuna ku ttaka wano. Nga neteekawo mpola we. Munange twaka ku makya, otulo ne wetutwala tutya. Sajja ne basituka, bannange bagwangawo nga migugu. Kati nze gwe bazuukuka okulaba. Gwe ono omwana oba yakula atya? Laba yeebaka. Takkiriza bubiri konya ku ttaka. Obulidde. The whole night ndi awo ndinga ali ku kibonerezo. Paka ne nafuna akakutiya nakasanga enkuyege ezikalya. Obulidde. Ne nyigira nnyo okuyega obwo. Ne mbulinyalinya. Laba walumye wano wonna ne uluma n'eno. Ne mbujjako ekyokulya, nze neefuna ekyokwebika.
Kama wetu kana akakutia kange nkazinze zize ate mama okutana. Leta ndawe kwa akakutia. Kumbe na yalowooza afunye kyakutereka mu bulo. Nali ngondera nnyo mama. Ne kamujirira ko akotwala kajibbe bituli. Ne twala ne nfuna akafaliso kange atenga mwenyingiza omutwe. So nga wakyalo omukazi oyo yampita kawuzi oyo. Mukazi oyo bamuteese mutugenda okwebaka. Ffe twebakanga mu ffumbiro. Tukuumye ebintu bya maama poligame sebo birekamu bali abaana babibba. Kati ffe tusula mu ffumbiro tukumye masefuliya tukumye ebintu bya maama balime kubeera kwatako. Awo omukazi neŋŋamba ono ne walikola atya talitegeera ngeri gye neebakamu talitegeera bukodyo wange. So omukazi naye ayagala omanyi bw'osula n'obwana obuto ate gwe oyagala naawe owulireko emirembe gyo olyoke wejjeko oba gomasi weeba. So nesanga tutudde buli muntu atunudde munne. Omukazi gwe oneebaka sawa mmeka? Koze nja kwebaka. Kati omukazi yalina obukodyo n'afuwa katadooba neyeebaka. Nange nenkola style yange neneebaka. Kumbe omukazi ono mubi yatereka kabiriti ke ndawo omwana ono bayebase oba teyebaka. N'alyoka alaba drama. Munange Katonda ono atukola ebintu bingi era nze nafunamu ekyokuyiga. Omukazi n'alaba n'akawuzi kange. Naye akawuzi yasigaza linnya nga mpita kawuzi. Naye teyanyamba talina kyeyampa. Kyoba mugulireyo kano. Katonda atuwandika mu bitabo bye akulagira ddala awali ekizibu. So tugenda kulaba bulungi ebikulimu bingi naye tosobola kutegeera kyoli okujjako ng'otegedde oyo gwe wavaamu. Kati njagala tutunuulire bulungi. How do you release your potential? Potential kyeki? Oba obusobozi bwo okusingira ddala byonna bye tusaba oba bye tulowooza ng'amaanyi bwe gali agakolera mu ffe. Ng'amaanyi ga Katonda agakolera wa? Katonda we tusaba akola okusinga we tusaba. Ng'amaanyi ge agakolera wa? Buzaako mulira naawe amaanyi ga Katonda agakolerako omugwe. Wuza mulira naawe. How much word have you believed? Kigambo kyenkanawa kyokiriza mu bulamu bwo. Wasomako ekigambo n'ogamba nti kino kyange. Kigambo kyekyo kye wasoma n'okkiriza kino kirina kukolera nze kyekyo kyange kyennyini nkikkiriza ekyo kirina okunkolera. Ani we yayogerako waatu? Ekigambo kya Katonda ani akkiriza nti ekyo kyange? Okuwotola kwe tulaba kutandikira. Breakthroughs we see begin from breakthroughs inside our lives. Okuwotola kwe tulaba kutandikira munda. Obulamu bwo obw'omunda nga tebukyuse. Omuntu gwe bayita omuntu w'omunda yasooka okukyuka ow'ebweru n'akyuka. So buuza bulira naawe bw'olina endowooza efaanana etya? Tuli wano tutudde naye ffenna tulina endowooza za njawulo. Buuzaako bulira naawe gwe endowooza eyiye efaanana neyange? Ask your friend, do you have the same mind like me? Ndyoke nkubulire Katonda kyayogera. Ffenna nga we tutudde muno tulina okubeera n'endowooza ekola etya? Efaanagana. Kati awo wali obulwadde. Tutya musumba sya
munange tulina okusoma bayibuli, tulina okugisoma wetukkiriza byetusoma wetubitambuliramu paka le batulaba ffenna nga tulimu engeri gyetukola tutya gyetubanagana. Bafilipi essula 2 olunyiriri lwa 5. Bafilipi 2 olunyiriri lwa 5. Philippians chapter 2 verse 5. Katonda atugamba tubeerenga n'endowooza eri eyali mu Kristo. Philippians chapter 2 verse 5. Abafilipi 2 olunyiriri lwa 5. Olwaleero njagala otandika okutegeera tosobola kukola kigambo kyonna okuggyako ng'endowooza yo efaanana eya Kristo. Bakolinso 2:16 oyo gwe baba batusomera oli nabasomedde. Endowooza yaffe erina kufaanana ya Kristo. Tesobola kufaanana ndowooza ya Kristo nga tukyali bansi. Tulina okusoma ekigambo kya Katonda ate tukitambuliremu. Wosoma for example Bagalatiya 5:19-21 ebikola by'omubiri bya lwatu bye bino ne batandika obwenzi empitambi ebino. Kati bw'omanya ati kubanga Bayibuli emaliriza abakola ebiringa ebyo tebalisikira wakabaka waki, awo n'omanya nti ebyo nina okubireka ebyo ng'eyo tandika okukola otya kwefiikula engoye ezo zonna zibagambye ozivaayo paka lw'otandika okulira your life is fulfilled. Obulamu obutandisa okukyuka. Obulamu omulokole buteekwa okubeerako enjawulo. Omulokole alina okubeera n'obulamu obukola butya obukyuka. Walokoka kituufu era wayogera n'eddoboozi ddene ne bakuba n'akazindaalo. Ddamu ebigambo bino ta Yesu byonna nobyogera. Naye olwaleero waliwo ebikwewunyisa. Olinga musajja oli omwabule yali waggulu byayogera nga abantu beebaka bwebasi. Kati laba walaba akazindaalo ng'eryanda liveddemu neyogezayogezamu awo. There is something, it seems there is something wrong with this man. Bali ne baddamu and with you also. Kuba baali balowooza amaliriza kyagamba ati Mukama beeredamu. Owulidde bantu bekoyedde and with you also. Sajja n'awulira obulumi n'agamba ngambye kaliko ekikyamu ate ne bagamba nti nange ndiko ekikyamu. Owulidde sajja n'agambirawo nti Mukama bawe omukisa n'avaayo. Gali gatuuti gaba gawamba olisooka kulinnyira ku budaala n'olyoka olinnyayo. Okuvaayo kwali ku mulemi waserengeta mpola mpola okuvaayo. Nawuza mukyalo bwe babadde bategeeza ati kuba nze ngambye there is something wrong with the Bible ate ne bagamba nti with you also. Kyala namugamba ffe tulowoozeeza nti ogambye nti Mukama abeere nammwe naffe ne tuddamu. Obulidde so akagambo ako nga teri akasoma Bakolinso 2:16. Njagala tuwulirize bulungi olunyiriri lusomye nti to the one we are the savior of death and death, and to the other the savior of life and life, and who is sufficient for these things. Njagala tutegeere kimu kyokka nti tulina endowooza ng'eya Kristo. Kati Zabuli asooka olunya olusooka paka la 3 atukakasa kye tuli ng'abaana ba Katonda. Tulina Katonda byatubaliramu. Tuli kutunuulira potential obusobozi bwaffe ng'abaana ba Katonda. Twandifaananye tutya? Kubanga olwaleero waliwo abateetegeera bulungi. Pasita byogera byonna tubiwulira. Naye nze n'ekyendi eggulo kigaanyi gungamba nti tulekeraawo okufukamira sente. Otegeeza ki pasita? Byonna tugenda kubitegeera. Alina omukisa
Omuntu atatambulira mu kuteesa kwaki kw'ababi. Kwegamba, do you know yourself? Wemanyi ng'omwana wa Katonda. Olwaleero Katonda akuwa future yiyo eri ludda wa? Kuba twagala kulaba tosobola kusumulula busobozi bwo nga tomanyi Katonda. Kyobogamba muliraanwa abo, tosobola kusumulula busobozi bwo nga tomanyi Katonda. Tosobola kusumulula tosobola kukikola nga tolina ani? Katonda. So step number 1, olina kulokoka. Weetaaga okukkiriza Yesu omutabaganya waffe ne Katonda kitaffe, n'obeerako enjawulo, n'oyitibwa omwana wa Katonda, n'okwalifayinga, n'oyitamu okubeera mu balonde ba Mukama. Njagala twetegereze bulungi ebisumuluzo ebisobola okuyamba okutegeera obusobozi bwo. Number 1, tugenze ku bisumuluzo. Tuli ku bisumuluzo. You should know your source. Oteeka okumanya wavaawa. Ani yakuleeta ku nsi? Wava mu ki? Oteeka okumanya waajja otya ku nsi. Olaba abaana abo, omwana omugezi alina okutegeera maama we. Omwana omugezi alina okukola atya? Kubanga oyo ateeka okulaga taata we, ateeka okukola ki? Owulidde? Oyinza okugwa ku musajja lutandika omuyita taata ng'olowooza nti ye taata, naye mu myaka nga 3 ate maama we naakutandika. Olaba oli omusajja w'ekiwalaata ye taata wo omutuufu, nayagala ono akuweererere kuba oli mwavu, so sayagala kukola ki? Kuba oli teyandisobodde kusomesa, naye taata wo omutuufu gy'oli. So kiwalaata kyolaba nga kikukutte kyoli, owulidde? Awo ne weewuunya. Waliwo abantu be batayagala kuwulira, naye munange osobola okukibulira. Ebisumuluzo, God is your manufacturer. Katonda yakuwumba. If you want to know your potential, bw'oba oyagala okutegeera obusobozi bwo, ogenda gy'ali. Okutegeera Katonda gwe kye kisumuluzo ekisinga byonna, ebisumuluzo ebirala kwe bituula. Know your God. Tegeera Katonda wo. Tegeera bwe wakkiriza. Katonda owafaanana atya? Munange, obanga oyagala musumba okusabira, wenga oyagala okwesabira mu kyaki muno, ate ng'olina n'amayirizi, oba oliko ekibuulako. Weetaaga okumanya Katonda. Ekisumuluzo ekyokubiri, oteekwa okutegeera baakuwumba kituufu, naye okola otya? Muganda wange yava ku yunivasite nga nze ndi mu HS, nga batusabanga ekintu kye bayita slide rule, nga nze sikimanyi. Naye omusajja yajja n'aŋŋamba nti nkuleetedde slide rule, naye nkuwadde essaawa emu, bw'oba omanyi okugikozesa nja kugikulekera, bw'oba tomanyi ŋŋenda nayo. Nenkwata slide rule nengiggulawo nga kintu kyewunyisa, nentandika okuzanya nayo nga nina okugitegeera mu ssaawa emu. Neŋŋamba Mwoyo Mutukuvu nyamba muganda wange aleme kunzijjako kintu kino kirabika bulungi, ate kya ssente nnyingi. Ku ssomero eri baŋŋamba tebasobola kukigabira wereere, kati nkifunye nyamba nkitegeere. Mwoyo Mutukuvu n'aŋŋamba olaba obunyukuta buno, tunulako eno wansi, kolaba otyo olabe, gezaako okugabira olabe, gezaako okubaza. Mu ssaawa emu nali manyi okwesa slide rule, naye nga gwali mukisa.
Sajja n'akwata omugongo. Alabika yali ankiina bukiinyi kubanga yajjanga amanyi sijja kusobola kugikozesa. N'agamba bazaako zino tulabe ondageko n'okundagako. Nembulaga ansa. N'agamba gabira mukko. N'agamba ani akuyigiriza ko nze mmanyi. N'andekera slide. Buli kintu kirina engeri gyekikolamu. Kyogamba muliraanwa. Omwana wa Katonda alina okumanya asobola atya okuwangula. Awangula atya, ayita atya mu nsi eno embi. Mwalokoka ate ne mutategeera bisumuluzo ebisobola okubatambuza ng'abalokole. Bangi baagwa, ffe tulaba balokole. Bangi baakola batya? Ffe tulaba ki? Otyo. N'alimba. Owulidde? N'amala n'asekera mu kinaabiro nga olwaleero nkirimbe. Singa sirimbye mu sitayiro eno olwaleero ekyokulya kibadde kigenda kugaana. Owulidde? Alimbye n'agamba weerabidde ebbanja ly'omuzimbi kumbe teririiyo. Ti sente meka nti $3. Sajja tetwamuwa sente ezo. Weerabidde tewazimuwa. Kumba ayagala kuteeka wano sente. N'aziteekawo n'amala n'aseka. Nze bwe musaba sente mu bulungi takola ki? Taziyempa. Kati wano kikoze. Mulokole. Kati oyo aba agudde. Mulekera okuwayirizanga Katonda. Abalokole si babbi, si balimba. Oteeka okumanya engeri gy'olina okulamu. Okozesa ki musumba? Faith in God's word. Okukkiriza ekigambo kya Katonda. Omulokole okulaba ku bulamu weyagaza alina okukkiriza ekigambo kyani? Ekyo nakyo kisumuluzo. Emotoka nga tomanyi wogiteeka kisumuluzo n'etambula oyonoona budde. Omwana oli bamujjalira mukozi ayagala kufumbira ku sigiri ekibiri kitakiraba. Naye alaba balubu zonna mu nnyumba zaaka n'akwata akasubi n'ateeka ku balubu okumala essaawa namba. Ssebo ali muliiwe ekyosiza muwulire amanyi kyayi yayidde edda. Omwana naye ayagala akaliro kave ku balubu afune omuliro okufumba kyayi. Naye yeewuunya n'ateerako ddala alinde akaliro akateeke wali mu sigiri. Akaliro tekavaayo. Sajja n'ajja kati gwe tya omuliro gwe guleese ekizibu guganye kwaka. Sajja kumpi akaaba amaziga. Kati olwagobya omwana oli lwali lwapate. Tuleetere ku mazzi ag'okunywa. Sewa kafriji kali mu kisenge. Yagenda mu katoyireti yeri ensulo etakalira n'asena bulungi wateeka mu giraasi n'asena n'aleeta n'abateerawo. Awuzi nga unyogoga. Sajja wanyo tuzi nga tunyogoga. Awulidde genda oleete amalala. Munange yagenda okutuukayo nga tuzi tukendedde tetukyaseneka. Ensulo ekalidde amazzi tegaweddeyo. Kadomola kanene akali mu furiji kawedde mama ddayo leeta amalala. Omukazi n'agirako ssebo. Mukazi munene alina engeri gy'abiringitamu. N'agamba ati furiji ebeera eno ate ontwala nti jangu nkulage eno yeri ensulo y'amazzi. N'amulagira ddala tuwedde amazzi agasena mu toyireti. Owulidde omulimu ne gufa. So bangi balokoka naye tebamanyi mulokole atambula atya. You must know you must understand how you were designed to function. Gwotambulira kukukkiriza faith in God's word. Wokkiriza ekigambo kya Katonda mulokole ojja kuwangula buli mbeera yonna. Ekisumuluzo ekyokusatu oteekwa okumanya omugaso gwo. You must know your purpose. Oteekwa okumanya omugaso ogugwo. Omugaso gwo waguzuula.
uzaako omuliraano mugaso gwo waguzuula kati ogwange naguzuula ulidde ogwange nagutegeera nebaza Katonda natwala ekiseera kiwamba okuguzuula nga tonanzaaliwa Katonda yalina pulaani n'omugaso gw'obulamuwo era olina okutegeera ate otambulire mu kigendererwa kya Katonda. Katonda alina byakuteekamu tonaba kubizuula oteekwa kumanya nti obirina. Bwe baalaba ka Dawudi baalabanga kaana kato, baalabanga kantu akatalina mugaso, baalabanga kantu kakutwalira bali mmere, naye Katonda yalabanga wa kabaka mulamba mu Dawudi. Bwe baalaba Yusufu baalabanga kaana kebaagala ennyo, akaana kekaabya, Katonda yalabanga prime minister. So gamba buli anawo byenina tobimanyi onkwatanga mpola obulidde mufa n'ebintu bingi ebitali byammwe nga byakugabira balala. Nabanya, you must understand your resources. Oteekwa okutegeera Katonda byakuwa okukozesa. Matayo 25:29 asoma ate. Matthew 25:29. Buza mulyanao lwaki abamu baavu abamu ne babeera bagaavu? Buza mulyanao kiki ekireeta ekyo? Abalala baavu abalala baki bagaavu. Buza mulyanao kiva ku kyekyo? Kubanga buli muntu alina aliweebwa. Uliriza obugambo w'amaanyi wuubwo. Buli muntu alina alikola atya? Aliweebwa era aliba na bingi. Aliba na bingi. Naye atalina aligibwako. N'akatono kaalina kalikola katya? Otyo. So lekera okwewuunya nti abaavu be basinga okusasulira abagagga. Owulidde? Sebo bali bakeera okuba amandaazi gaabwe ate omwavu yakola atya? Yagula mpaya 3. Anoonya sente ate yagaba sente. Olwaleero twagala kulaba munange, twagala kwetegereza bulungi Katonda waliwo kyagala okukola mu bulamu bwo. Katonda atugambye kuba eri abadde atandise okwebuuza lwaki abamu bagaaga abamu baki baavu. Your potential, you have not released your potential. Oganye okufulumya Katonda byakuwa. Oganye okola otya? Kati oyitibwa muki? Mwavu. Naye toli muki? Mwavu. Lwaki? Endowooza yo ekyuka mpola. Osoma Bayibuli kitono. Byosoma bitono mu Bayibuli. Gwosinga nnyo ate kutono oliraba ku soopu ku TV ate n'onyumirwa nnyo obutambi w'obuseego. Olwaleero nkugamba titugenda kulaba ti ekyokozesa kyo ekirala bwe budde. Obudde w'omalira ku katambi obwo abantu baba bakubyemu capati 40. G'oli ku katambi w'omalamu amannyo. Banange kano nga kasuufu wowe kaze kwemabega katono munange waliwo akuba capati mu wudo. Buzaako muliraano awo g'obudde bwo. Whereas at poverty are primarily based on what you do with what you have. Okozesa otya by'olina. God gives you resources to live on, not for. Katonda takuwangako bintu kubyeyagaliramu. Teyakuwa sente kuzikola otya? So olina okutegeera engeri y'okukozesa resources zo ebyobugagga byo.
olwaleero twagala tulabe Katonda kyayogera nga tubyogerako. Buuza mulira now, what are you doing with what you have? Katonda yakuwa agakono agazitowa olowooza gaaki galina engeri gyegalina okukolamu emirimu. Buuza mulira now, agakono agazitowa weegatyo okugakozesa otya? Osanga omusajja gwe basse nga musajja mulina ekifuba mulina agakono naye nga gwe basenga ogubbi ne weewuunya ono singa yasalawo okulima yandibadde wala naye sebo bamusse alina emitwalo 6 mu mpale gigula obulamu gyabbye gye bamusse nazo. Njagala weebuuza ebibuuzo butono weebiti. Buuza mulira nawe oyadirizaako abagenyi wammwe oba bagalako enzigi. Abamu mulina enzigi nnungi ze bakola ennaku zino bateekako ekufulu, weteekako ekufulu n'oyingira munda n'osibawo omuntu alowooza nti wagenze Kampala. Kumbe mwoli omwo woosekamu leero asaze endaba bulijjo ajja nasangawo leero asaze endaba mulabidde eri nga tanandaba abeeno kirabika agenze Kampala. Buuzaako mulira nawe oyandizaako abagenyi oddamu muwuze otwala amagezi g'abantu abakadde ng'ekikulu. Wano waliwo abantu botosobola kuwa amagezi bali wano oyogeranga atunudde eri ng'alinga awuliriza kumba ali kusekera mu mutima ono ensijja alimunda tanola kutegeera nsyomo obulamu bwange bulala. Do you give thanks for your spouse, for your husband? Weebazaako Katonda olw'omwami wo olw'omukyala wo. Gamba Mukama weebala okumpa omukyalo, weebala okumpa omusajja oyo. Waliwo kyebalizaako Katonda. Singa kasajja kajja ne kagamba akoye obufumbo waniko omukono, olabye emikono egiwerako. Akoye wanika what? Se olabye emikono egiwerako. Abantu banoonya wakutundira gasajja, banoonya wakutundira gakazi, tebalabayo. Kyemba kugamba nti waliwo kye bayingiramu nga wegendereza kye bayita bufumbo. Tosagasaganiranga bufumbo. Do you take the freedom of singleness to serve the Lord? Gwe atanaba kufumbirwa obudde bwo obuwaako Mukama? Bakugamba nti gwe woli singo olina kweyagalira ku nsi. Awo tebanaba ndekanze neyagaleko olyokoomulira enjiri, ffe tukyali baana bato. Munange we Katonda akugamba mu Mubuulizi 12 olunyira olusooka n'olwokubiri, jjukira okuweereza ku Mukama Katonda ng'okyali ki? Muto. Ani ayagala gakadde okumuweereza? Olidde weereza ku Mukama ng'okyalina amaani. Do you share your resources? Ogabanako ebintu byo. Buuzaako mulira naawe oli mukodo oba ogabirako abantu ebirala ebintu. Se omuntu alinda lumonde awunya agaze bulungi n'ayita abaana bamuliraana mujje mulyeko lumonde agaze gwagaba. Obulidde omulala yakakwatiramu omukono oyagala lumonde kale sinze nagaana maama w'okulima naye jangu guwe lumonde goli mwana muto. N'ajjayo kalumonde n'olulagala ng'akookya n'akateeka mu ngalo y'omwana direct n'alyoka akwatirako akagalo k'omwana bw'ati n'alyoka ata kaana ne kamukanyuga omuliro gwonna ne guvooma ne gwota engalo y'omwana. Mwana n'awoloma. Maama we ali mu dirisa alaba bw'ati yali tamanyi kulima, yayiga okulima. Obulidde
kiseera kya lumonde yatandika okulima lumonde omulundi ogusookera ddala mu nsi yonna. Kazi oli n'agamba kyenalabako nina okulima lumonde. Olidde resources ziri meka? Tulina spiritual resources, tulina Katonda byatuwa eby'omwoyo. Munange olabanga muli bagagga naye temwemanyi. Wano tulinamu asomesa b'Ebbayibuli, asomesa Bayibuli buli muntu neewuunya. Muno tulinamu banabbi abeewuunyisa naye beetuddeko tebemanyi. Muno mulimu abantu abakola ebyamagero batudde mumwe tebeefirayo, naye nga wategedde n'osabira abantu. Obulidde njagala abalema, nze njagala abalema bajjeko mu kyaki yaffe, kuba njagala wabeerewo olunaku nga teri saaviisi naye nga buli muntu ali kutunuulira mulema abadde talina bigere ng'alina ebigere bibiri. Njagala ku ebintu bwebityo. Owulidde ate muyinza okudduka mu kanisa ne mulekamu omusumba n'omulema. Owulidde mulema yayingidde bamusitudde bulungi ne bamutuuza, talinaako nasuubi nti alibeerako n'ekigere kyonna. Munange nange neneegayirira Mukama ne ngamba Mukama njagala kulaba abantu b'ekyaki eno bwe bafaanana. Leero ono njagala omuweeyo ebigere bibiri ebiramba. Owulidde bwe tutandika okusaba omusajja n'asituka n'akuba enduulu ng'alina ebigere bimeka? Bibiri. Ng'ayagala okudduka okuva eri takyatereera mu kifo, wagamba yenze gwe basitudde ne bayita mu kyaki nina ebigere bimeka? Osobola omugwa mu kifuba ng'alina ebigere bye bibiri. Owulidde watuuka waka buli muntu asiteekayoko kakukola tondekanimu. Owulidde ono siye ono freesi yemoze mwennyini naye ebigere oyo si waffe. Kumbe Katonda akoze ekyamagero. Bali wano batudde abantu bwe bato abasobola okusabira abantu ne babeera naki. So Katonda alina obugagga obukusike buli mugwe nga wa mwoyo. Eyo number one. Eyo nayo yeetaaga kugamba nti saasoma musumba simanyi oba ndijja wa ssente. Ne tubeera ne physical resources. Tulina agabiri gaffe gano. Wuza mulira naawe bwe tosobola kuyimba ku mumwa omunene ogwo gwendaba. Wuza mulira naawe ku mumwa omunene ogwo tosobola kuyimba. Owulidde ne babaawo obuntu buno ne mutandika agamba kiki ekiyimbira mu olufeesi ekyo? Eryo eddoboozi tetuliwuliranga kuba liringa lya malayika, kumbe yegwe mwennyini. Sebo ogufeesi gwo guyinza okubanga ogw'abalukolobo naye olina akalowoozi ak'enjawulo. Leka kugulira erinnya okwata kazindaalo n'oyina bagenda oyongera feesi alinga walukolobo naye lyedowoozi limuvaamu tiyeye mwennyini. Gamba mulira naawe kindimu tokimanyi. Emibiri gyabwe girimu amazina, girimu ebitabo. Abamu musobola okuwandiika ebitabo, muli wano mwetuddeko n'owandiika ebitabo ebitabalika, n'otunda ssente ne ssente. Olwaleero njagala otegeere nti oli mwoyo era olina n'emmeme, olina endowooza, olina akasalawo, olina ne feelings. Ebyo byonna resources. Byonna ebyo obifunamu bw'oba osazeewo. Katonda bw'aba tayingiddeko mu ndowooza yo tosobola kufuna by'osuubira mu kigambo kye bayita omubiri gwo. Bw'oyagala okufunamu yingiza Mukama akutuliremu ddala. Tulina resource endala ya budde. Time is a temporary interruption in eternity. Obudde bulina engeri gye bwenyigiriza mu bulamu obutagwawo. Obudde
tosobola kugula budde, tosobola kubutunda. Ekyo ky'ogamba muliraanwa wawe. Mugambe tosobola kugula budde ate tosobola kubutunda. Obudde babukozesa. They just use time. So tunuulira muliraanwa wawe muwuze gwekozesa otya obudde. Sebo mulina n'obudde obumala okulya ne mwebaka. Buzaako muliraanwa wawe. Olina n'obudde obumala okulya ne mwebaka. Buli budde bw'otokozesa obubuuza buba bugenze. Abefeso 5:16 ayogera atya? Olwaliro okugamba ti sin is a waste of time. Sin is a waste of time. Ne mwemba ne mugenda eyo oba nansana ne mukyakalira eyo wakukutte nawe womukutte buli omu akutte mune mu kiwato bwe museka wawula Tomu wafuka Tomu wafuka ensonga gyendi. Kumbe mwonoona ki? Budde muli bujjabwa nga mweguliranga save your time. Ekyo kyekigambo kyekitegeeza nga muwonyanga obudde kubanga ennaku zino zifaanana zitya? Mbi. Omuntu ajja kwononera obudde akuwa olubuto lw'abalongo ate akulekewo. Olyoka otuyane n'olubuto w'otuula ku kabalaza ne weewuunya emyaka giyiseewo olinga Sekiwoote. Owulidde buli agala okuwasa oyo yazaalako ate balongo. Ayi sya nga yabadde kyagambye onyambe obuyambi. Buuza muliraanwa wawe obudde bwo bukuta otya? Obudde bw'olina weewo wennyini kaakano. Gezaako nnyo okubeera omuntu ayagala okukozesa obudde bwe mu ngeri ennungi. Kolera obudde bwo plan, program, your time. Buuza muliraanwa wawe bw'oliwo okulwa ssente. Oliwo okulwa ssente. When you live for money, you are in trouble. When your job becomes the most important thing in your life, then you are in for hard times. Whenever resource becomes more important than the purpose for which God made it, then you have crossed the line between using it and abusing it. Wetaaga okutegeera ekigambo kye bayita ssente. Ssente nnungi, buli omu alina okulaba nti akola ssente, naye kibi nnyo okukolerera ssente. Kubanga maama we ajja kutuma omulimu gwe ng'okolerera ki? Owulira olyoka omutunuulire ng'omaze okwetika ekutiya ya lumondo gisudde emanju w'ennyumba n'omutunuulira wadde 10 tampadde n'omukazi ategeera. Owulidde omuntu oyo walowooza yeetiise kutiya neerabira nti naye agenda kulya ku lumondo, naye ayagala amuweeyo ku ssente. Obwe bayita obusiru. Munnange singa otegeera amazima gakusumulula. Njagala otegeere nti obuwanguzi bwe your success is not determined by what you have, but what you do is what you have. Byolina si we buwanguzi bwo, naye obikozesa otya. Ne maama ne waafa, taata ne waafa n'akulekera emmotoka 10, n'akulekera factory 40. Mu myaka 2 oyinza okuba lujuuju. Mu myaka emeka oyinza okuba ati? Bwe muteenyigire mu bintu n'oyiga omulimu gwa maama, ogwa taata, ogwa gundi, naawe ofuneko obukodyo, naawe ofuneko ki? Bwe mulaba abantu bakuba capati we mumatwa, toyagalanga kola ki? Onookolanga otya? Nga wobuuza muliraanwa oli mwebafu. Wuuza muliraanwa bamwebaka paka saa 8. Wuuza muliraanwa oli mwebafu. Se uwanika omukono uwanika buwanisi kyayidde. Katonda akugamba
gezaako nnyo okwewala ekintu ekiri obudde. Engero 10 olunyiri lwakuna. Your time very important. Engero 10 olunyiri lwakuna. Ayavuwala oyo akola n'emikono oguddiridde, naye omukono gw'abanyiikivu guleeta obugagga. Omukono gw'abanyiikivu guleeta ki? Obugagga. Olina okumalirira mulokole batandike okutegeera bulungi. Ne bwe bifa bireete musumba bisabire ntwala tekamu muguwa nga mbuzi gambe leero sikule akabana tugenda paka ku bizinesi yange paka lutandika okulaba ng'ebintu bitambula. Lekera okuwanikawanika emikono buli kantu kokola ne kafa ng'oddukawo. Buli akafa tandika okusoma ekintu kino nkikola nti lemera bizinesi yo. Abadiyitamu bakola batya? Byewetaaga Katonda akyusa obulamu bwo. Engero 29 olunyiri lwa 13. 29 olunyiri lwa 13. Engero 29 13. Omwavu n'omujoozi alabagana. Mukama yazibuwadde nnyo. Nabagamba nti muyige okusoma Oluganda. Temusobola kubeera Baganda ng'ate abakyoli basomera Oluganda. Omwavu n'omujoozi alabagana kubanga ayakira amaaso gaabwe bombi. Okawulidde awo? Yes, tuli ku resource endala, environment. Wobeera oba ebikwetolodde. Olwaleero njagala tutegeere nti ekyennyanja kikulira mu mazzi. Ekyennyanja kikulira wa? Oteeka okutegeera omulokole okusigala nga mulokole alina kubeera mu mbeera efaanana etya. Your environment is very important. Otambula ne baani abo gwe eyeeyita omulokole, osiiba ne bamalaaya, kitegeeza ki? Obawulira njiri buli saawa. Buzaako muliraanwa awo mikwano gyo be baani? Ebikwata ku bulamu bwo ng'omulokole. Number 1, embeera. Conditions. Bw'oba osula wansi nga musumba we yali, munange waliwo obulamu bwo ng'omulokole buba buzibu. Tosobola kulonda bibiri n'obigamba nanyini byo nti ebibiri byo birirya biibino. Awo ozinamu n'ogamba nange efunye okulya ku switi. Omulundi ogusookera ddala myaka 2 ngenda kulya ku switi. Obulokole buba bufudde. Circumstances by'oyitamu wakula otya byonna bikwata ku bulamu ng'omulokole. Influences, abantu b'osisinkanye, abantu be weegaseeko, baani abo b'obeera nabo, baani abo b'otambula nabo, obudde bwo bumalira bwa buuza muliraanwa wo. Endowooza yo girisa ki? Byonna ebyo bikwata ku bulamu bwo. Buli ekikwetoloola kirina kye kikutwalako oba kirina kye kikugaatako. Sobuuza muliraanwa wo, bwe mikwano gyo gifaanana gitya? Bw'obanga emikwano gyo gyonna myavu ogisuubiramu ki? Buuza muliraanwa wo, gwe bw'oba okola emikwano lwaki okola nga gy'abaavu bokka? Bw'oyagala okulabika nga gwe pulezidenti waabwe, si bw'ogwo bagabirako 1,000. Mere naawe kwatako n'omuwa 10,000. Kwegamba bwe bakulaba balaba maneja waabwe. Kyoyagala naawe okuwulira nga
balina engeri gye bakugeezagezaamu. Weetaaga okufunayoko abantu abanakukalubya nga bagamba gwe naawe olikoma ddi okukusabiriza, lwaki okola bwoti? N'ofuna ku magezi. Amagezi olina okufuna omuntu akalubyako obulamu bwo nga mukwano gwo n'ayogerako ku nnyindo ewunya. Owulidde? Buzaako omulira naawe gwe mikwano egyo gifaanana gitya? Gikugasa? Mubuuze. Ako nako kabonero ka mulokole omutuufu. Abeera n'emikwano egikola gitya? Egimugasa. Obeeranga nekigendererwa ng'okola emikwano. What happens in your life is determined by who you live with, who you keep company with, where you spend your time, what you feed your mind on. Kati wegenderezanga nnyo omusajja gw'oyita mwami wo, omukazi gw'oyita mukyala wo, wegenderezanga nnyo gw'oyita mikwano gyo, ate wegenderezanga nnyo gy'omalira obudde obwo obumalira wa mu disco. Waliwo omuntu wenasinkana eyo ng'amusabira, mwe mutukuvu n'aŋŋamba ono asiiba mu disco. Ne mugamba oli mulokole? Ndi mulokole mwennyini. Osiiba mu disco? Pastor njubirwa nnyo amazina nakulanga agala. Gamba okazinira mu disco? Yes pastor. Ozina n'abasajja ne muzina nga mukwataganye? Yes pastor. Mwe mutukuvu n'aŋŋamba waba teyenenyeeza muleke. Nensirika neninda yenenye teyenenya yagenda aseka usisi. This is a modern world. People have to enjoy themselves. Owulidde? Katonda tebamusaagirako. Ekyo nakyo ky'oba ogamba muliraanwa awo. Purpose, ekigendererwa. Katonda amanyi lwaki yakuleeta mu nsi. Bw'oba tonywezeza Katonda tolina mugaso ku nsi. Buuza buli anaawe lwaki okola kyokola. Mubuuze lwaki okola kyokola. Olwaleero buuza buli anaawe lwaki okola kyokola. Tolina mulimu naye waliwo kyokola, lwaki okikola. Mulala ajja kunzira mu kikola sente zibuze musumba nafuukira ddala malaaya awedde emirimu. Omulala ajja kugamba atya? Nakisomerera ekyo. Omulala ajja kukwogera atya? Kali mu kataata yakampa. Ansa nyingi. Naye olwaleero njagala otegeere nti obulamu bwo bukwata ku balala. Gamba buli anaawe nti obulamu bwo bukwata ku balala. Bw'otobamalamu maanyi obongera ki? Bw'otobazimba obakola otya? Obaassa wansi. Bw'oba tobasitula olina engeri gye bamalamu amaanyi. Buli lw'okola ekintu nga tolina kigenderera oyonoona budde. Buuzaako buli anaawe mu by'okoze obaddeko n'ebyomugaso. Resource endala okukkiriza. Okukkiriza. Tulina okusitula okukkiriza. Tusome Bakolinso owookubiri sula 4 13 ne 14. Bw'oba tolina kukkiriza tosobola kuvaayo. Tosobola kukola bintu ebimu. Obudde buŋŋamba nti musumba salako kati batusomere oyo ffe tusome Manko 12:4 ng'omulala biikula abo mulala tubiikulire Bakolinso owookubiri 4 13 14 nga wetuyimirira ku bigere byaffe. Toyagala nga kola ki? Onookolanga otya? Nga wobuuza buli anaawe oli mwebafu. Buuza buli anaawe bamwebaka paka saa 8. Buuza buli anaawe oli mwebafu.
se uwanika omukono uwanika buwanisi kyayide. Katonda akugamba gezaako nnyo okwewala ekintu ekiri obudde. Engero 10 olunyiri lwakuna. Your time very important. Engero 10 olunyiri lwakuna. Ayavuwala oyo akola n'emikono oguddiridde, naye omukono gw'abanyiikivu guleeta obugagga. Omukono gw'abanyiikivu guleeta ki? Obugagga. Olina okumalirira mulokole batandike okutegeera bulungi. Newe bifa bireete musumba bisabire ntwala tekamu muguwanga mbuzi gambe leero sikule akabana tugenda paka ku bizinesi yange paka lutandika okulaba ng'ebintu bitambula. Lekera okuwanikawanika emikono buli kantu kokola ne kafa ng'oddukawo. Buli akafa tandika okusoma ekintu kino nkikola nti lemera bizinesi yo. Abadiyitamu bakola batya? Byewetaaga Katonda akyusa obulamu bwo. Engero 29 olunyiri lwa 13. 29 olunyiri lwa 13. Engero 29 13. Omwavu n'omujoozi alabagana. Mukama oyazibuwadde nnyo. Nabagamba nti muyige okusoma Oluganda. Temusobola kubeera Baganda ng'ate abakyoli basomera Oluganda. Omwavu n'omujoozi alabagana kubanga ayakira amaaso gaabwe gombi. Okawulidde? Yes, tuli ku resource endala environment. Wobeera oba ebikwetolodde. Olwaleero njagala tutegeere nti ekyennyanja kikulira mu mazzi. Ekyennyanja kikulira wa? Oteeka okutegeera omulokole okusigala nga mulokole alina kubeera mu mbeera efaanana etya. Your environment is very important. Otambula ne baani abo gwe eyeeyita omulokole osiiba ne bamalaaya kitegeeza ki? Obawulira njiri buli saawa. Buzaako muliraanwa awo mikwano gyo be baani? Ebikwata ku bulamu bwo ng'omulokole. Number 1, embeera. Conditions. Bw'oba osula wansi nga musumba we yali munange waliwo obulamu bwo ng'omulokole buba buzibu. Tosobola kulonda bibiri n'obigamba nanyini byo nti ebibiri byo birirya biibino. Awo ozinamu n'ogamba nange efunye okulya ku switi. Omulundi ogusookera ddala myaka 2 ngenda kulya ku switi. Obulokole buba bufudde. Circumstances yoyitamu wakula otya byonna bikwata ku bulamu ng'omulokole. Influences, abantu b'osisinkanye, abantu bebwegaseeko, baani abo bobeera nabo, baani abo botambula nabo, obudde bwo bumalira bwa buza muliraanwa abo. Endowooza yo girisaaki. Byonna ebyo bikwata ku bulamu bwo. Buli ekikwetoloola kirina kye kikutwalako oba kirina kye kikugaatako. Sobuuza muliraanwa abo bwe mikwano gyo gifaanana gitya? Bw'obanga emikwano gyo gyonna myavu ogisuubiramu ki? Buuza muliraanwa abo gwe bw'oba okola emikwano lwaki okola nga gy'abaavu bokka? Bw'oyagala okulabika nga gwe pulezidenti waabwe si bw'ogwo bagabirako 1,000. Mere naawe kwatako n'omuwa 10,000. Kwegamba bwe bakulaba balaba maneja waabwe.
kyoyagala naawe okuwuliranga balina engeri gye bakugeezagezaamu. Weetaaga okufunayoko abantu abanakalubya nga bagamba gwe naawe oliko madde okusabiriza. Lwaki okola bwoti? N'ofuna ku magezi. Amagezi olina okufuna omuntu akalubyako obulamu bwo nga mukwano gwo n'ayogerako ku nnyindo ewunya. Owulidde? Kuzaako omulira naawe gwe mikwano egyo gifaanana gitya? Gikugasa? Mubuuze. Ako nako kabonero ka mulokole omutuufu. Abeera n'emikwano egikola gitya? Egimugasa. Obeeranga nekigendererwa ng'okola emikwano. What happens in your life is determined by who you live with, who you keep company with, where you spend your time, what you feed your mind on. Kati wegenderezanga nnyo omusajja gw'oyita mwami wo, omukazi gw'oyita mukyala wo, wegenderezanga nnyo gw'oyita mikwano gyo, ate wegenderezanga nnyo gy'omalira obudde obwo obumalira wa mu disco. Waliwo omuntu wenasinkana eyo ng'amusabira mwe mutukuvu n'aŋŋamba ono asiiba mu disco. Nemugamba oli mulokole? Ndi mulokole mwennyini. Osiiba mu disco? Pastor njubirwa nnyo amazina nakulanga agala. Gamba ogazinira mu disco? Yes pastor. Ozina n'abasajja ne muzina nga mukwataganye? Yes pastor. Mwe mutukuvu n'aŋŋamba waba teyenenyeeza muleke. Nensirika neninda yenenye teyenenya yagenda aseka usisi. This is a modern world. People have to enjoy themselves. Owulidde? Katonda tebamusaagirako. Ekyo nakyo ky'obogamba muliraano awo. Purpose, ekigendererwa. Katonda amanyi lwaki yakuleeta mu nsi. Bw'oba tonywezeza Katonda tolina mugaso ku nsi. Buuza buli anaawe lwaki okola kyokola. Mubuuze lwaki okola kyokola. Olwaleero buuza buli anaawe lwaki okola kyokola. Tolina mulimu naye waliwo kyokola, lwaki okikola. Mulala ajja kunzira mu kikola sente zibuze musumba nafuukira ddala malaaya awedde emirimu. Omulala ajja kugamba atya? Nakisomerera ekyo. Omulala ajja kukwogera atya? Kali mu kataata yakamba. Ansa nyingi. Naye olwaleero njagala otegeere nti obulamu bwo bukwata ku balala. Gamba buli anaawe nti obulamu bwo bukwata ku balala. Bw'otobamalamu maanyi obongera ki? Bw'otobazimba obakola otya? Obaassa wansi. Bw'oba tobasitula olina engeri gye bamalamu amaanyi. Buli lw'okola ekintu nga tolina kigenderera oyonoona budde. Buuzaako buli anaawe mu byokoze obaddeko n'ebyomugaso. Resource endala okukkiriza. Okukkiriza. Tulina okusitula okukkiriza. Tusome Bakolinso II sura 4:13 ne 14. Bw'oba tolina kukkiriza tosobola kuvaayo. Tosobola kukola bintu ebimu. Obudde buŋŋamba nti musumba salako kati batusomere oyo ffe tusome Manko 10:24 ng'omulala biikula abo mulala tubiikulire Bakolinso II 4:13-14 nga bwe tuyimirira ku bigere byaffe. Giwanikire emikono gyo waggulu ogamba Yesu obulamu wange mbulaba gye bugwa ne gye bulaga. Nkoze ensobi nyingi olw'obutamanya
nayingira ebintu bingi nga ndowooza, nyingira mu bufumbo nga ndowooza, nyingira mu mirimu nga ndowooza, funye emikwano gyange naye nkabya amasiga mangi kubanga amaze okutegeera ng'obudde bugenze. Naye nkwebasa Mukama kubanga olwaleero onzibula amaaso gange okutegeera kyendi. Omusajja mulayimu wamwagala nnyo, omusajja alina ebizibu ebingi wamwagala nnyo Mukama. Myaka 9 nga talina mwana, nga mwavu. Olwa Ibulayimu nange oteekamu okukkiriza kubanga wayogera ekigambo kyo n'ogamba omusajja w'emyaka 9 alironderi n'abaana batabalika, obanga ow'ekyenda yalina abaana sikyakaaba maziga, ntandise okukkiriza kubanga gwe ayinza byonna, kubanga gwe Alpha ne Omega. Waliwo ebyange byolina mu wiikendi byenjagala otandika okunyamba n'amagezi. Mwoyo Mutukuvu wamaamira omukyalo oli Mariyamu n'omugamba omwana gw'ogenda okuzaala agenda kubeera babu y'amagero, agenda kuyamba ensi yonna, agenda kukyusa obulamu bwo. Waliwo kyofunanga kimu kyokka nekisinga ebingi abangi be bafunye. Kyemba kwebasa Katonda wange kubanga okyusa obulamu wange. Mwoyo Mutukuvu nyimusa olusozi luno mu maaso go. Yes, yogerako ku migugu gy'olina mu dakika emu yokka, migugu gy'olina Katonda gy'ayagala. The luggage, the mountains that you see in your life, what you see as impossible, kyogamba nti kino kigaanye okugenda. Olwaleero nkugamba ti Katonda ayinza byonna. Matayo 19:26, Luka 3:7, Katonda akukakasa that he can do what man can never do for you. Katonda alina kyateeka ku mutwe gwo ng'akugamba kimu kyokka, only believe. Mark 9:23, that if you can believe, everything is possible with whomsoever believes. Mu Marko 5:22 tulaba bulungi nga Yairo ayogera ne Mukama waffe ku mwana we. Yali akyayogera mu lunyiro lwa 3:35 ne bagamba omwana yamaze dde okufa, totawaanya Mukama waffe. Yesu n'ayogera mu lunyiro lwa 3:6 n'agamba nti don't fear about that message, just believe. The child is not dead, he's going to live. Katonda waliwo kyakwatako mu bulamu bwo bw'obanga olina okukkiriza. Ffe tuli baana ba Katonda. Ekigambo kitukakasa mu Bakolinso 2:5 they just shall live by faith. Singa okkiriza waliwo kyosobola okufulumya nekikuliisa emyaka n'emyaka. Katonda waliwo kyateeka ku bulamu bwo bw'obanga osazeewo okukkiriza okutambulira ku kigambo kye okukyusa obulamu bwo. Njagala weeyameko mugambe, ayi Yesu nkwetaaga nga wotudde ku Namulondo nga nze ndina Omwoyo Mutukuvu wano wendi. Njagala tukwatagane ojjuze obulamu bwange. Fulfill my life. Kyusa obulamu bwange okuva olwaleero. Endowooza entono enveemu, endowooza ey'ekito egende, endowooza yange ekyusibwe n'ekigambo eky'amaanyi. Neeyama okusoma Bayibuli ku lw'olungi lwa Yesu Kristo Mukama waffe. Wiiki eno Mukama njagala mubeeremu ebyewuunyisa mu bulamu bwange lwa Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu. Mukama bampe